Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Hello? Yes, boss. Jebale konze bampita mukunja wa beat farmer ekitamuli ky'omuziki. Kakati. Hey. Nga bwe nabadde nkugambye. Aha. Omukazi nza antamye. Omukazi akutamye? Antamye, simanyi kituufu kye kiki. Hey. Omukazi anoba, buli kadde azunza abaana, omukazi atambula. Omulinamu omwana? Muliramu omwana omu naye simutegeera anoba leero anoba enkya n'agenda ate jjojjuuzi wano eno yantadde ku mutawaana omunene. Maama we najja alwala. Maama we n'alwala ne muweereza boda. Boda nagitaddemu ssente zange yansedde nnyo mitwalo gyange ebiri n'ekigenda. Kyokka ne mukubo ne muweereza n'akasente ak'okulyako 3,000. 3,000 ani maama y'omukyala? Nazaala. Sente zange zonna nga nziteekamu. Naye omukazi simutegeera. Wano jjojjuze kati namugulira essimu. Essimu ya mitwalo 6 mu 2,000. Naye sente zange zinnuma. Sebo. Sente zange zinnuma muganda wange. Omukazi njagala kumanya njagala andiko batandiiko. Sente nzibuza kufuna ezo naye anoba bwagenda bwagenda. Sente zembattaddemu nnyingi nnyo. Kati gwe gwani? Kavuma. Mugunja. Wangi? Omukazi oyo mulaba. Nze mutaddemu sente zange nnyingi. Ng'ovudde ne kwezi ebya maama byemutaddemu obusente awo okumugira. Nagula gomesi 3. Wamugulira gomesi 3? Buli gomesi ye 3,10. Gomesi ye 3,10. Gomesi 3. Musajja gwe. Wangi? Omukazi akwagala. Olaba yakuzaalira n'omwana beera mugumu. Mukazi kyanoba leero n'anoba enkya n'akomawo luli n'agenda bw'atyo. Ayinza okuba alina omusajja ewalala gy'aba akyama. Tasobola. Omukazi gwe n'omugulira gomesi 3 n'omugulira akasimu. Awo wonna obalabala muzirime. Mutaddemu sente zange nnyingi nnyo njagala kumanya kituufu. Njagala kumanya. Gwe gwani? Kavuma. Naye nga gwe muli owulira omwagala? Era okukwata sente ezo okuziteeka mu mukazi bannaye. Kyamaanyi era muba mwagala. Zo nnyingi bambi yali badde akulabawo. Njagala kutegeera. Nnyingi yali badde akulabawo omukazi oyo. Kati tandabawo soko njagala onyambe. Kale beerako ku simu tovaako naayogerako naye. Ntya nze kwendi. Kati gyali ewaka? Taliira ali waabwe. Kale beerako. Ojja kwogera naye? Wangi? Onaayogera mbadde manyi wagenze dda onaayogerako naye? Sijja kwogera naye njagala kusooka mpulire biki byayogera. Kale. Era omuntu akwagala omuwulira. Kale. Twagiddwa gomesi 3 n'owulira emboozi essimu kweri.
Hello. Lamula. Wanje? Lamula. Nkuwulira. Oli otya? Hello. Oli otya? Ndi bulungi oli otya? Oliwa? Ndi mu taxi Invatololo. Invatololo. Bawo mulabyeko nga mbuuza nti ne mubuuza oliwa nga tamanyi. Bango mulabi akola ki? Musanze ne mubuuza oliwa nga ate tamanyi gy'oli. Bawange ki? Kavuma. Kavuma? Kavuma nga sijjukira kubeera na bango bayita Kavuma. Omweganye ate omuntu gw'olinamu n'omwana? Naye bannange. Kavuma gw'olinamu omwana? Awo yeerimba omwana si wuwe. Omwana wange? Omwana si wuwe. Toyogera na taata wa mwana? Ne taata w'omwana tomwogera? Wanje? Omwana si wuwe? Omwana si wuwe, yeerimba omwana si wuwe. Wani? Obeera otya na taata w'omwana nga tomanyi na mwana gy'ali na maama w'omwana. Awo mugambe yeetereze yeewunzise. Kati ova tololo wa taata wa mwana? Mbadde nkola ntya? Ova tololo wa taata wa mwana? Kiki oyagala kumanya kiki? Soko nyinyonyole. Kyekitambula, kyekiriwo oyagala mmanya bingi. Gundi netiwaka ebulaabula oba nziremu nkubireko gye bujja. Kale. Kitabuli ky'omuziki ekisinga abakazi. Naye sooka olindeko. Nawulidde bubi oba nawulidde nga bw'owulidde? Omusajja ono nga mukopi. Maama ne muweereza special n'owuliriza eya boda n'engula gomesi 2 mitwalo esajja emitwalo 6,200. Sente ezo nyingi nakachwa. Bw'obalabalamu akasimu nambuka mitwalo 7. Omusajja ono nga mukopi nnyo. Kale wulya nakachwa mutasimu. Ebyo tobyogera bisuwaza. Embeera omuntu nagulira. Oyagala aliwo abayogera. Mwagamba ataddemu kiki kyataddemu. Nga n'omukazi yamuzaalamu omwana. Oyagala muzaale. Ndo obusente bwanyumya obwo butinitini. Obwo mukazi yamukola omuzaalira omwana gwomanyi ekibeera muleeba. Waliwo be bazaalamu ente. Wanji? Era bonna bazaala. Ensisimuka ennyuvu buli ku makya. N'omukunja nakachwa n'amooti. Mukunja nakachwa n'amooti bankolera nnyo ku makya. Kitabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama. Bannange. Gomesi 3 omusajja ataddemu. 6,200. Tukkirize tugaane omusajja ataddemu. Ate nze mbeera kuboya omusajja n'alibadde sogera ssente. Oseka akasibu ng'ate omwana siwu. Maka. Wanji? Webale kuweereza. Kale. Mami nakachwa. Wanji? Webale kuweereza. Nkale musajja munama mumuwulire batuliwa. Nzegabula na Tofa Salomon ekirole ntudde maama. Mpozi Maka. Bana omukazi ano bano baba tajja kusoboka lwansonga. Toyiza baawo nkulaakulana yonna gye mwekulakulanya abeera alowoleza mukuno n'olwekyo omusajja amwesonyiwa omusajja yeesonyiwa omukazi akola ebirala nze bale nnyo. Ndanga omusajja kwekyo kane kusira kulwani. Omukunja. Esebo. Sanyali buje kwa nsugira buje pula bakazi bagya bakopi na sinje ya sija kupewe bati. Ogera ku nkono naweza boda mitwalo 2. Inyaza yatulira omukazi. Leka nawe emitwalo 7 eje simu tuzibala. Era bazinyi n'amantu. Buje kopi gye bali mu mesinga desimanyi. Mwe kopi n'ekikopo kya gama. Olina mu mitwalo 2 boda mitwalo 2 n'enkumi 3. Mbona enkumi 3 ez'okulyamu. Omanye obulungo buli mu mitwalo eje 2. Alalo. Yesebo. Mukunja. Wanji. Wanga muri kiri arayi.
nze Patrick Mudebula Invest Promotion era no mwana giteterera ku beat naye mukunja omukyalo ekirabika lali nasira ku kyala nabagamba mukyala nga basida bakafala Tabi omukazi tali awa mukula ndizolanya abasajja bakukyala abo ani agamba nti omukyala akulika hello yesebo nakajwa moti omubaranguzi itefunu tawicho muziki ekisinga omulamuzi Bashire Kasenge naye mukunja nze kyemanyi bano abakazi betulina betutwanyisa wadde nakatwa agambye mbe omusajja mukopi alega agaba nenva naye bananga omuntu wakoma wako okukkiriza kyenjagala omanyi nakati eyo boda gyeyasiika mbu obusente bwe yali alina ate omusajja alina ekizibu yo n'omwana siwuwe kyenta buli ky'omuziki ekisinga ku beat fama mukunja namuti ninakachwa wabala okutuweereza abalungi amanya ayinza bodegaadi w'omuyimbi kapakati Franka Soja ng'abeera mu kinaaba okutali musango naye ize kyemaze okulaba omwami yennyini yaleka ekikyamu kubanga omuntu yategeera togeeza kuddamu ebyo bya kisiru ate namusaamu sente zange emitwalo 6 kati emitwalo 6 mulimu ssente toseka Rasidi Soja toseka sibyangu naye yabba kino kipande kamusanzu ayeye 13 mama kulya mu kkubo boda ya mitwalo 2 ate ne yabukadde n'obukadde omusajja yeetirize nga mukopi mukazi baba bannange mukazi butuufu tatekize naawe kasasiro kasabubulidde omwana siwe tabalina mwana gyabiira n'omukazi tabayi gyabiira aweza omukazi mutaddemu nnyo sente bwali mugulira ekibanja tali kubasama paka waabwe mu kyalo yeetereze bajja omukopi bannange ngadde yalukonvu batanti tewona buli kaseera ebeera awo etanabutanyize naaleo katongole emasajja kati naalongo katongole wolibeererawo nga tolina 3,000 zakulya mu kkubo lwolimanya tosobola kunywako omubisi kiki n'olyako capati oba namungodi Nazale yagera ku masina okuzaira omwana omukazi wo oba simbuusa mukunja 3,000 zikola nnyo ku lugendo abasajja bawaayo edi namba nagisitula omukazi tayogedde bulungi naye alimba omuntu mugwa muwadde akasente mulina kuba bukubisa mapaka waka abasimuzi mwasite mutya muri nakachwa ne mukunja nze musawo mali wano ku Mambule naye atuye musajja nnyiriza oba singa mbedde kumpi ne mubatulona gini bwati ku ngalo kale Nazala ngo muweereza special ya boda boda n'olowooza mu bukati olwokoze ennyo ate nabo batuleke yalekamu obutini ate yalondola okufa ku bufi mutuufu sisanyuseemu n'akamu mutuleke mukale yadde omukyala naye alina bikali ng'omufere Nati n'obunabubalira bwati ku ngalo abantu bagule Nazala bawe mamotoka ng'ojjuzunga na special ya boda asigaze musawo magi wano ku Mambule ne musawo teeseeko abakazi bintu byakwata mpola agamba njagala omusajja omugagga mukunja ntegedde kino by'omukyalo ono kiki omusajja ono alabika n'ejjikoza sukaali azibala omusajja akwata mpola atandise na boda ogina ddamu nga dda kamotoka bwatiuza mpola abasimusimu babituweereza naye bannaye abasajja abakopi n'okwesoma annaye kyokka Mukama kati babeera agamba namuwadde kino kyokka omukazi oyo mbava ali mu takisi kyokka mbu yamuwadde special naye bannaye abakopi n'okwesoma nze Grace Wakiso omusajja ono yakola nnyo aliwa nze mbabuulira genda eri